Jigudewani. Chetubatu sababu ya ina chaina atudu kilide. Waliwaba zade kuchalolwa nyonyi ekisangibwa mugombola inama mudisukti ye mukono. Abasati dolo mwana wabwe omuwala Zaituni na Mukasankati aweze miaka mukage jobukulu. Ngono yazalibwa nechituli kumutima ngona basawo mudwali lekulu ya Mulago. Bamwe miezi satu joka ngalongo sedwa bula beta gobukade wa Uganda 18. Yazalibwa nga nechituli kumutima. Na ye nsababu ya mbibu ya inacha ina kubasente batu sabye nyingi. Basabye bukade 18, mwe mitwalo 17. Ze tutaina mubudde buno ngembera bweli nti ya COVID. Abazadde Fatuma Nakaiza na Ibra Muganga betusanze makaga we basobedwa ekyo kukola nga bagamba nti emirimu gyonna gyagootaana olw'embeera ya COVID-19 era nga tebalina we basobola kujja ssente za kulongoosa muwala waabwe nga wanono we basabidde abazira kisa okubayamba. Tulina okunoonya kino eddagala lya bbeeyi ate nga batugamba tumulongoose mu bwangu obutasussa myezi 3. Tulina okikola mu bwangu naye nga kitulemeredde katusaba muzira kisa yenna gyali atuyambe atukwatireko buli mama Fina oba minister Kibuule Betty Nambooze buli omu gyali. Bagamba nti omwana abadde asoma balirirwe takula bulungi era nga teyeyagala ng'abaana abalala nga basuubira nti bwana abalongoseddwa ayinza okutereera. Nsaba Mukama abongere ekyo musingo okwagala mbasaba munkwatizeeko nsobole okutaasa obulumi bw'omwana ono asula akaaba daddi wannuma wano daddi kwata wano embeera n'ensukkako ng'omuzadde abeera yeebase alwala alwala kati ate nga tusobola kikwasaganya ku ssomero asomayo wiiki emu n'atuula. Bano basabye alina obuyambi okubatuusako ku namba z'essimu zino wammanga oba ku akawunti ya banka eri mu mannya g'omwana ono Zaituni na Mukasa. Abakulembeze munkwatireko obusobozi bunkeeye kubano obujjanjabi mwayita kati bwa bbeeyi batuwa okubutuzeeyo Mulago batuwadde ebbanga lya myezi 3 kuba dokita yatugambye nti mu bwangu ddala obutasukka myezi 3 yeetaaga alongoosebwe kuba ekituli kyongera okugaziwa. Patrice Kyewalabye yakusakidde eggulire lino okulwayo EBS Television. Naye awe tutakola ekyo ebidiira sibiyinza kuba birungi kwe kuddukira ku TV y'omuntu wa bulijjo